Okay, tubabuuzaako, twagala tumanye omusajja ayenze ng'akomyewo ewaka omutegeerera ku ki? Nzize n'abakugu wano eno, ndowooza abaabe baayendayenda dda, kati babamanyi. Njagala bababuulire obukodyo obwo. Omusajja ayenze, avudde eri, kagaalo kamuwadde kakuse, akomawo atya? Eh, ajja ayimbayimba obuyimbayimba, aleeta obulabo, akola atya? Hmm? Ajja ayomba, akuyita sweet ng'ate abadde tabikozesa. Twagala tumanye abasajja abenzi ng'ayenze akomyewo ewaka, buki bwakolaakola awo? Sajja omwenzi, bano bakugu babimanyi. Sajja, eh? Sajja ayinza omulabira kuki? Omusajja owange? Eh, so owuwo? Eh. Eh, ow'omwenzi, omusajja w'omwenzi, sebo taata, olabika oli mwenzi, bagambye eyo, kati nange simanyi. Eh? Kati ye yemanyi oba amanyi we namulabira ngaye. Omusajja omwenzi omulabira kuki? Omusajja owange? Eh. Bwaba yayenze, ha, akomawo mangu n'atandika, "Mukwano, tujjule babiri." Natandika n'omugamba, "Yi, nga tobadde tobikola, owaayi?" Anti kati mpulira nkwagala nnyo. Awo we namusomera nti kati olwo aba yayiseeko Eh, kumba asiba kiwaani. Asiba ekiwaani, nga abigendemu tayagala okumanya. Samusinga kuse. Aha. Kekakodyo. Kekakodyo kekakozesa. Mbitegedde. Nowe wati wakola? Bulijjo nno mmanyi aba nnyambako, kati bw'okiyitaayita otegeera maama. Ajja nakuwetako. Nafa dda, nafa dda. Tobadde tomugwangako. Sisobola, naye kati kansirike. Era n'omulaba nga bamumye eri ebbali, adda mukambwe, nga ne bwomugamba, "Munnaye mukwano, amazzi nga taddeyo wano." "Ya, nja kunaaba we nnaabidde." Kumbe eri bamumye. Kumbe eri bamumye. Kati gwe nga tosobola muwa. Anti bwe mukwatako ekiro, muga, "Mukwano, munnanga," nti, "Ah, nakooye nnyo." Ate nga eri bamumye. Anti kati akyalina ekisungu kyoli, kumbe. Eh, aba tayagala ku Aha. badde maye ekisungu ayinza kimalako nga naawe ogize. Ah, ah. Kati wali ate bw'aba avuddeyo, tayagala kukulaga nti oba yayenze. Olwa agamba buga, "Mukwano, mbadde njagala ompeeko." Kumbe eri alidde. Kumbe eri alidde. Kati gwolaba mugamba, "Ii, mukwano, nkolera osambidde eddakiika 2," nti, "Eh, Nkooye nnyo." Nkoze nnyo emirimu." Kumbe eri yasambye buna. Aha, kumbe kyova olaba njagadde nsooke tulye nga sinnaba kukola ki, kwebaka. Ngende okwebaka nja kuba nkooye. Eh, kumbe abakugu. akubika obwongo. Ono ye Sooka olindeko. Okimanyi nti nze owanga ŋŋamba, "Mukyala, saagala otambule." Tayagala, ndowooza embeera eyo kugimanya. Agamba, "Mukyala, njagala tutambule." Bameka? Babiri. "Mukyala, aa, saagala, ojja kukoowa, tugende nga babiri." Kumbe bwe bukodyo, so olowooza ŋŋamba Kumbe omwami akuyita mu anjagala. bukodyo. Ampita mu bukodyo. Bannange, nze mbabuulire. Toddayo Owange n'oyomba. yayendayenda dda. Mwaba siriimu, ngende kumira kiweke. Ate tumalamu nnyo manyi. Banaye abakyala abali, ndowooza muwulidde. Omusajja ava okwenda ayinza okudda n'akalabo n'akakuwa, nagamba, "Baby, kano kansabidde ebbanga, naye leero mbaddeeyo nenkajjukira nga kankaleete." Kumba ava kuzina nalumansi. Nze senga owange omulaba, kimanyi njagala nnyo ekipusi, era waaba yayiseeyo woomulabira. Ng'akuleetedde. Aleetera kipusa nga, "Mukwano," leero akubira nasimula nga tolya leero emmere mangu, nira nkuleetera ebyakabi. Nomuga, "Ii, leero nga mbadde emirundi embikutuma nga tobireeta." Mbu, "Eh, anti kati leero nfunye ekasente." Nengamba kambireetera mukyala Nkuleetera wange. Omukyala wange. N'akuliisa Kumbe, nako. Akubuzaabuza, ambikka amaaso. Naye nze nga nakola ki? Nga wamutegeera dda. Namutegeera dda nti bwe bukodyo. Kati bwakola obwo bukodyo obwo, like tomugambako nti, "Naye baby, ova kwenda"? Ah, Eh? akugamba ani? Eh? Ayegaana. Yeegaana, nakugamba, "Kasenga mbikoze, nandibadde mbikuleetera." At least kyafukamira. Naye nno kambabuulire, senga, wadde nava wala, omusajja manyi yanzija eddala eri ewaffe mu kyalo ekyannamukaaka. Kigangazzi. Kigangazzi, bayitayo kyannamukaaka akaalo. Oba mwali Eh, mukawuliddeko? Tukawulira. Aha, kati eyo gye yannonda nandeeta Kampala. Baaba nkyayina amaalo, buli kye muŋŋamba kyenva mulaba nnoonya. Singa mbadde nsobola nga enkondo eri kumpi, nanditeze ku nkondo, kubanga buli we muŋŋamba bonna ndaba bupya. Kiganga ziiri eri ebyo byonna byonna, ffe obukote twadde tetubumanyi. Kyogamba abantu b'ekigangazi bafala? Muli tuli mu Bannalwanda n'olulimi. Abamu obwedda kwe kuseereza olulimi. Ah, ate bano babalira wano ku mbalaza. Tulavuga n'Olunagwanda lwose lwose lwose. Ah, ojja Kati olulimi luli muduyigira eno, buli kimu ndaba kipya. Musajja buli kyaŋŋamba, naye kati ntandise okukuguka. Naggambye woonooviira wano nga buli kimu senga nkitegedde, era neya mbeebaza nnyo bannange, wadde pulogulamu tennaggwa, naye kansooke mbeeyanze. Munansonyi olulimi bwe lunaba luganye, kuba ndi Munalwanda. Bannalwanda bannange mwenna gye muli, mbatumidde nnyo, batumidde ddala. Abo batumira mu lwewammwe. Batumire mu lwewammwe. Tebamanya nti Mwangambye bali ku ngenda original. Sooka oleke nkubuuza, Bannalwanda balina omukwano? Ah! Mungi mungi. Sooka otubye omusajja w'omunyarwanda. Ha, muraga murayanze tuvugane. Tetubitegeera Ate kati ebyo. otugambye biki? Sooka otubye kyetutegeera kati ekyo tukubuuzizza baawo omunyarwanda. Ah, muganda, mbagambye yanzije ewaffe nandeeta mu Kampala. Wala. Kyenva mulaba. Waliwo omuntu omu yaŋŋamba nti yagalako ku bantu beeyo eyo gyova wakozi ogambye wa? Kyannamukakalo, kyannamukaka. Nagamba abantu beeyo tebamanyi mukwano, be bakyala batakyalira nsiko. Eh. Ah. Mwakyalira? Gwe mbu abantu beeyo tebakyalira nsiko. Banaye munansonyiwa, naye nga abasajja bebakola ki, bebabyogera, bebabiŋŋamba nti senga kabira ezo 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 tezakyalira nsiko, ate nga basajja be bakola ki, babyagala, babiraba. By the way, Ha. ogenda n'okiteekayo n'agamba Eno. kino kino kye Eno. Eh, goleka wasika ono aleka yasika bannaaye, aleka sina Munyarwanda, tumugjeeyo. Ah, kuba ndo ndomunagwanda lwose. Tuba tobyogera. Ah, ono aleka si Munyarwanda, kubanga omuntu amanyi nti no basikeena engalo ya wakati, oyo taba Munyarwanda, aba Muganda. Turabizi, turabizi, turabizi. Nedda, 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 nedda. Okay, tuli ku basajja abenzi. Omusajja omwenzi bw'aba yayenze oba nakukolako akantu katono nnyo, oba nga yakulesa anyiiza, akomawo afukamira, ajja ayavula nagaa, "Baby, nsonyiwa." Bw'aba asobola n'akaaba, naye amaziga ago gabeera ga kiyaayi, gaba ga kirogo. Naye nno senga, ono omukyala engeri gy'ayogedde, obwedda nfumiitiriza, naye munansonyiwa olulimi olunaba luwabye. Ono omukyala byayogedde nti omwami bw'ajja nga beri bamummye omukwano gw'abadde ayagala, atuuka ewaka n'aboggola, ne bw'asanga ekitateredde n'akola ki? N'aboggola. Omusajja wange mmanyi nti aboggolera abaana okufa obufu. Bw'atuuka ku nze n'alyoka nvumira mu baana. Ekitegeeza Bannaye, nempulira nga nze nanswadde. Kitegeeza kyekyo. Eriyo n'omusajja akuvumira mu baana n'ayomba, naye ng'ayagala wano. Nga nze nno bulijjo naali mmanyi nti oba mirimu gye bamutabudde ku mirimu, avuddeyo baakooye, baŋŋamba oba nsonga ki, nga bulijjo senga ensonga eyo njebuuza. Naye abayi, tuli ku basajja. Omukazi waaba yayenze, omulabira ku ki? Tugeze gwe oba oyenze, obuyisa buba butya ewabbaawo? Naawe obiyita eri yagamba nti omukazi ayenze. Muleetedde, nkomawo muleetedde ne kaswiti bulungi. Mu Bane, bufunze- twejjukanyemu kaswiti kati kano. Mu bufunze- Asanga nga ataddeko ku buliri. Mu bufunze ebikolwa tebyawukana nnyo naby'abaami. Tebyawukana nnyo. Ha, nze senga emba nayenze, nayagala okugezaako omulundi gumu, naye omanyi nti obufumbo bwali buweddewo. Ate butya? Nze senga omusajja yaŋŋambanga nga nze nsitula musitule, kubanga mmanyi nnyina eri ambiibiita, naye badda ne batuboggoya ne batukola ki, okunvumira mu baana, okukola ki, nenjagala ndage nti nabwe nafuna yaŋŋambako, nayagala olaga amaanyi. Ndage amaanyi. Ng'ate gweoyagala goba mugobe. Kati gwe ate gwe oli mwenzi mufu. Oli yaŋŋamba oli yaŋŋamba nti omukazi ayenda, wotegeera nti ayenze bw'aba abadde tasikina mubiri, agezaako okuleeta sound eyo n'evaayo nga nnungi osobole okusiima. Kati bw'osiima olwawo nnyo oba okukola ki, okufumiitiriza ekintu ekyo n'ogamba nti kati mukyala wange akomyewo, kati anjagala kuba nkolera ebiki ebiriyo, kumbe akubba magezi. Mufunze ebyabaami tebyawukana na byabaki. Bw'okola ekibi oyagala munno omulage birungi, eno obikkirize kiri eki ekibi. So abaami abenzi tubategedde. Anze senga sibikkirira. Aa, mbikkirira obwenzi. Nze era bwe najjanga ne neewanika ne mboggola, eyali adde akutama ne mugamba taata n'aboggola, nengira kwolwo nze mba musajja mu nnyumba. Eh? Eh, Anti ekyo kikuviirako omusajja okutegeera nti oyenda. Kyova olaba nkugambidde nti senga obufumbo bwali bunnemye, kuba nadda emabega omusajja natuuka ne mugamba, bw'oye bw'ontwala, yaŋŋamba nkutwalawa, nze nkwagala oli awo, bwe kiba ekyokuvaawo nze sivaawo, sirina gye nkutwala. Kyekibi ky'abakazi abafumba okwenda, nti omusajja akwagala oli wooli, naye geza oveewo ajja kukugobera eri ku lubalaza agambe nti nze sikumanyi. Senga sebakanko kyekyanjijjako naawe. Senga kyekyanjijja ku bwenzi, naye nali nayagala ngezeeko, naye ebyavaamu tebyali biki. Tebyali birungi. Obwenzi si bulungi, naye ate ogenda okubukola nga olina ensonga lwaki okola obwenzi. Abasinga tufuna bannaffe ne batatumazisa mu mukwano, nga tamatiza, nobeera n'omusajja naye omusajja yeekoyayo, "Oh, bannaye mufu, bannaye." Bakojja abali eyo mwenna mwenna ndowooza mwemanyi, kojja Kitonsa, kojja Kimbowa, mwe bakojja kati betuwulira ensangi zino eno, waki temubulira ku basajja abavubuka? Ki temubabuulirira? Tebamanyi mukwano, bwajja afubutuka bufubutusi. Kati omukyala bw'agendako ebbali oli n'amunuuna ebbere n'amuka wansi n'amugwa ebbakuli n'agenda mu matu n'agenda ku mumwa n'agenda lwamulu mu katundu konna konna n'akatambula, gwe omusajja ow'ewaka oba ofuuse biwero. So abasajja ekyo nakyo mukikole ki, mukiyige, kubanga bye bitwendesa abakyala. Nosaba omukyala ng'ayenda naye ng'anoonya ssanyu, ate n'abakyala nosaba bbaawe ng'ayenda naye nga wabeera mu buliri mugogo, talina n'ekimu kyakola ki kyamanyi, teyeefaako, nga n'omusajja newabeera naye takola ki, tamufiiringa. Senga ekyo ekireetera omusikazi okugwawo ng'omugugu, abasajja batutta appetite. Senga toyinza kujja nongwako bugwi, nange banenkwata bulungi, era nange bujja nonvamirako, nange ngenda kukuleka olyoka owoogende. Anti ekyo kyembadde njogerako nti omusajja ajja buzi n'akola ki, n'ayingira. Abasajja Naye bewaka bo bannaye nga bwogambye bakyuseemu. Nti bakojja Kitonsa batuuse obuvunaanyizibwa, bannaye batubuulirire ku Si baami. bakojja Baami. Kitonsa bokka, ne bakojja abalala bonna abali eyo mu nsi, kubanga ffe tusobola okwogera, naye ate omusajja awulira musajja munne, si bwe kiri? N'omukyala awulira mukyala munne, kubanga omusajja kojja wakubuulira nti romance nga wooti omusajja naye wakola oki owuwe, si bwe kiri? Musajja n'omugamba munnange nkwataako bulungi mbu, "Ah, kati wagenzeeko ewalala, kati goloza onojjamu appetite emuyimbira buli kayimba n'omuwa n'amazzi, era nawe olina Ekyo kugwawo kiyinza bugwi." n'okuvaako oluyombo n'okulwana. Kituufu. Hey, naye nga naffe tuba twagala otukwata obulungi, omukyala olina munoonya mu bulungi, ne bwe mba mbadde njagala Ng'omuweeweeta. Oyinza okunsanga nga nabadde nakwetegekedde dda, naye sooka onnoonye, naye ye ayagala Onsembeze kumpi. Aha. Kati ye ayinza okujja nti olwokuba nabadde nakwetegekedde dda nga nakwagadde, feeling yazze dda, oyinza okujja okukwatako nga mazzi gazi, naye nga ate bwe gaba gazi, sooka onnoonye, onyongere onnoonye omubiri gwonna oguwone. Abaami abasinga bagamba kasita bakwata ne balatuza Ye otuseera. kasita akwata n'afunayo otuzo, Na, akubuuza appetite okyayagala erinnya. ki? Ah, era akubuuza mbu okyayagala ki? Ah, waleese dda amazzi, ate kiki okyayagala? Ago amazzi gabeerayo bannaye gaddeire, omukyala tegamuvaako. Oyinza omukwatako bati ne gasemberayo gati, naye gali genyini gaba tegannakola ki, tegannajja. Kati kyekiviirako eyo ensonga. Ndabavuga ngwakubaereera. Nolulimi tetulutegeera. Ono omukyala alabika atuvuma, naye tujja bigumira kubanga si bweru. Naye abasajja muyige okunoonya abakyala bammwe, muyige okuwa time ebintu ebyo by'omu kisenge, kubanga bye biviirako abakyala okwenda. Nze mbadde mbigaana. Eh? Bannange. Eki? Mbadde mbigaana kuba mu kalica yaffe ffe ebyo tebiriiyo. Omusajja ajabuzi nayingira. Nanti nafuna muganda, kati mugamba. Kati byebye nkugamba nti abantu bamwe tebalina mukwano, abantu bamwe tebalina ki, kubanga nze wonsangayo bati nojjabuzi, sitegera biki byoba ogenda kunkola. Kunkola ate simanyi bwe ngenda kuwa onyumirwe. Oba mumusikina. Naye sooka onnoonye omubiri okuva ku mutwe. Byebiki? Olabe bwesikuwe buli wamu. Senga, byebiki? Ebyokusikina, okuyimba oluyimba lw'eggwanga. Oyuganda. Tufudde ekitiibwa. Olusenga lwogamba. Maama nnyabo, oluyimba lw'eggwanga tutegeeza kwe kubeera nga oleeta amaloboozi ag'enjawulo eri omwami wo. Ate senga okimanyi omusajja nga yakutte bulungi, tomanya na buli luyimba gye lujja gyoluva. Kuba Ogenda aba oleesa yakunoonyeza oluzungu, oleesa dda, olunankani. Akujja okuva mu mutwe paka kagere. Kati bwagenda okuyingira nga wenna waweddeyo dda, ngaolina muyimbira buyimbi. Bannange abandaba, temumpita fala, wano ndi mu kusoma. Ewaffe bwetutyo bwetutyo, bweffe bwe twakuzibwa ffe nga wetumanyi nti Abamu bayimba oluyimba lw'eggwanga nno. Eh? N'abeera n'omusajja naga nti lwanti batugamba tuyimbe oluyimba lw'eggwanga, n'alutandika. Nga wembadde etandise okuyimba. Naye Nti naye mba musajja nkulekawaawo. Uganda. Ate munnange ffenna tuli okugira. Bwemba musajja nkulekawo awo nnyabula, n'osigala ng'oyimba oluyimba lw'eggangayo. Eh! Sibakundaba bunene na bugundi. Bambi nkyali fala, siri muntu mukulu nnyo, mubiri gwajja buzi. Era nange Amata nakulabye dda. ganoga. Okyetaaga okuyigiza ebintu Era senga ogenda kukolera ddala omulimu engeri Okyetaaga okuyiga ebintu bingi. Ng'engeri gye weeyama, ate ekirungi otuyambye n'ova gy'obadde n'ojja n'otuukako kuffe abantu b'ewansi. Senga tweyanzizza. Kale, Era mmanyi mukwano. ojja kugenda okuva wano nga twateredde dda, era amaka tegakyatulemye. Okuyimba oluyimba lw'eggwanga kye bayita okusikina mu buliri. Bw'oba osikina, sikina mu ngeri yonna gy'oyagala, sikina mu ngeri yonna gy'owulira. Engeri omwami wo gy'akuyingiramu, gy'akutambulamu, y'engeri gy'oba osikinamu. Bw'oba osikina, oba owaana mwami wo. Osobola osikina ng'osiiya, osobola osikina ng'okuba ennyindo, osobola osikina mu ngeri ez'enjawulo zonna, osobola osikina ng'omuwaana, baby wakula bulungi, byonna ebyo ng'okola ki, ng'obyogera. So, Ate senga, n'abasajja bakyuseemu ku nzina. Ajagala tu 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 tu. Ago. Eyo kati akubuza ennyimba gy'oyinza omuyimbira eteekamu sitiriyo. Nakweta zimangwene ez'okuma okumu. N'omugamba ne baby, mpola mpola mpola. Asooka gamba nze. Mbadde mmanyi byebinyuma. Eh, laba nno ono kati oluyimba otya, oluyimba aluwulire bulungi nga lumuyingira. Nga nti bagambidde nti ffe tetubimanyi nti byebiki ebyo, mpozi bakola. Kumukumu n'agenda ng'akola ati kumukumu, n'ogamba kiki kino? Ayo, abasajja ne mutwala Eh, zimanyi. Atwala mutwaza nti Anti ogenda kuyimba senga luyimba ki? mbagambidde ono yafuna weewaffe, at least mumpe nkwemu owange omuganda. Omusajja otwala pa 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 pa. Kakati n'omukyala basikira. Bona olina okukola tagenda kuwampola oyimba oluyimba. Aa, senga ffe tetuyimba. Oba okola. Oba ofuguma. Aha. Kati awo naye aba ayongera kupika. Ebyo byokufuguma nedda. Kati senga okimanyi nti ogenda noyagala omuyimba oluyimba, kati nga bonoyimba nti po ano noluyimba lyangaleta kati oluyimba otya? Olayo oluyimba luba tetugenda kujja. Kyekiviramu n'abakyala oleekana. Ate nawugamba omukazi aleekaana aleekaana buliri. Nedda, biri kyenabagambye kyetukola nanti omukka oba onoonya mukka bakubuza muki, kati oba olina kussa kumukumu ye nalowooza nti okola ki. Kyosikina. Aha. Naye sikina yammwe embi ate etiisa. Obanga Obanga aliko emmandu banga jajja wuuyo atuuse mumwani. Munnange. Omusajja ayinza nokutanga maama gundi wooli yekwenye. Oba jjajja bazize. Oba jjajja bazze. Bagambidde kati leero omusajja anguddeko. Bw'aba tabimanyi ayinza okugamba oba olina ekirwadde. Gira senga mwanguye mmalirize nze nziruke ŋŋende mumikowoole gyali yonna, Naye kubanga senga buno bambi obukodyo tukusaba. bwenfunye. Otugambire ku basajja bakyuseemu ku nzina. Enzina eyo tugenda gyogerako. Enzina y'okutwala eya pukupuku eyo si nnungi. Senga nze owange sigenda muliiza bakkojja, ngenda mugamba munnange omusomo guzze ku kyalo. Senga Mabiriizi avudde simanya Mulago kubbiri gyoŋŋambye, Mulago kubbiri gyavudde simanya kulirana kanisa ya pasitaani Kakande. Kati tugenda mubuulire embeera, sooke mumukolereko ku byoŋŋambye. Kati awo oluvannyuma tundowooza tunaba tunesitula ne tujja babiri oba ffenna. Kapo ojaniriza oba oyaniriza omu simanyi. Kapo njaniriza, mujje jangu n'omwami wo, jangu ne mukyalawo. Kasa ezo ensonga zibeera nga zibula mu gwe mutambula ojje naye. Bw'anaaba asiimye, era senga ojja tulaba obwa babiri. Nja baaniriza. Tuba tubebaza nnyo okutuwuliriza yonna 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 gye tuvudde ne mubeera nga mutulaba. Data wammwe mwenna abateekako data, abasharinga, abasubscribinga, toyita ku video subscribe, ate tubeere nga tugenda maaso n'ebintu bingi. Ojja yiga ebintu bingi nnyo ebyenjawulo. Senga Mabiri, senga wabaserebu, ezo zonna ze tubadde twogerako mboozi mwezi maka ate nga bikola ki bikolebwa. Ndi Mulago kubbiri opposite church ya Kakande. Jangu ofune buli kimu kye weetaaga, kiri nti kikwatagana ku nsonga z'amaka kyonna gyekiri. Mukwano gwali eyo tokaaba. Munnange tonakuwala, Senga, jangu ofune eddagala. Webalire ddala, webale nnyo, webalire ddala. N'olulala ojjangako muffe abantu n'owulira ku bituluma Nze bwetyo wenkola. bitunyiiza. Abantu bange mbagendamu nnyo era sibalekerera kubanga njagala nnyo amaka okubeera nga gatambula bulungi ate nga buli omu wali muki musanyufu. 0704 0704 737114 ye namba y'essimu koba oyita okufuna Senga Mabirizi. Mbeere bulungi, mweraba.